Sebo wechitibwa, weyanjuli da abatu laba na abatu uliriza. For starters, who is Bobby Wine? A Bobby Wine more dangerous than AIDS and Ebola combined. Orunakure wa ingiri ebyobufuzi, duru alirutia. Embere elietia sawa zinogoji laba. Ebyali mwaluwa byali bingi, tubulire ko kwebyo. Ebyali mwaluwa gwerwa kite wafa. Naye mwe mwesigaki? Rachi masala okwesiga Katonda. Oroza President Museveni okubeera nga aludde ku ntebe ekyo tekimufuula kizibu okumusigukulula. Nga gwe buzibu ki bw'osanze ne gavumenti eno eriwo? Why do you think many Ugandans are not educated? How would you want things to be done in this country? Emabega kao omuchara zali ya vayo na kusawa credentials. Mbaka chibo inzo kumuwa. Polisi ya Uganda juwe yo mbaka kubanda wa oiri banyo na yo. Na ye Muganda wango busajja unonga bukambwe. Na yo musajja ono no musobola kweri. Na yo musajja agamba nti ya chari wa manyi tagenda alemeddeko. Kibuga kyaffe kino Kampala ekikulu okyagala nnyo. Abantu bagamba olina amagezi mangi ogajjawa. Waliwo oli gayi era yagaana okukkirizaamu, tumukolere ki? Waliwo abantu bangi abaakuvaako ba Ashbag, Katoofu, Lufyega n'abalala, lwaki baakuvaako? Twawulidde nti ne Ssebaggala yayingidde People Power, ekyo kyogerako ki? Producer Kyono gw'okozesa mu nnyimba zo. What kind of message would you like to pass on to the fellow politicians? Waliwo abantu bangi nnyo bakumatira, bakwagala nnyo, baweeyo obubaka. Kakati ebyo byonna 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 nga biwedde, kiki ekiribaawo mu ggwanga muno? Tuli amale, tuli kumamu.